Mu lukungaana lwa bannamawulire lwe yakubye olunaku lw'eggulo okwongera okutangaza ku nkaayana mu kibiina ki FDC, Dr. Warren Kizabesigye yayozezza ku munye olwa nnabe yagwa mu kibiina ki kye yatandikawo mu 2004. It's emotional. For people to think that, you know, the change you are fighting for, and, you know, at some stage, clearly there is gross underrating of the gravity of this matter. Entabwe eva ku nsimbi obukadde ebisatu ezaaleetebwa Ssaabawandiisi w'ekibiina kino Nandala Mafabi, kyokka nga mayitire gaazo abamu ku bannakibiina bagamba tebagamanyi. Omubaka wa munisipaali y'ekira Ibrahim Ssemujju Nganda ye yasooka okuvaayo okwambalira Ssaabawandiisi w'ekibiina kino Nandala Mafabi ku ngeri gy'akiddukanyamu. Tosobola kubeera kibiina ngo ogamba namunyiigira gwe fuluma, gwe nawe nakunyiigira nawe fuluma, gwe sikutegera gigenda. Oba toli kibiina kya byabufuzi. Wadde wabaddewo essuubi nti obaolyawo enkaayana zino zinaagonjoolwa, essuubi lino lyongedde okusereba Ssaabawandiisi wa FDC Nandala Mafabi bw'afuumudde Ssemujju Nganda ku kifo ky'obwa nnampala bw'ekibiina mu Palamenti. Mu bbaluwa gy'awandiikidde Palamenti, Nandala alonze Yusuf Nsibambi, omubaka wa Mawokota South, okudda mu kifo kino era ng'ono obuvunaanyizibwa buno abukkiriza. Bampadde ennaku 2-3 emabega ne bagamba kamala okwebuuza. Nembuuza abakulembeze besobola okwogera wano nga bakulu, buli muntu yina nga nebuuza ase naba kumalayo nga ngamba nti aa, twala obukulembeze osobole okulaba nti yonna ky'oteekamu. Nsibambi ategeezezza nti agenda kusooka kugatta kapundo k'ababaka ba FDC mu Palamenti ababadde beeyawuddemu. Obukulembeze obadde mu Palamenti bubaddeko oludda, ng'ate kiba kyetaagisa omuntu atabadde na ludda asobole okuteekamu ebibiina bino ebitongole bibiri eky'ekatonga n'enajja nankumbi nebanga bikwatira wamu. Ono agamba nti akabondo kano kagenda kugonjoola okusika omuguwa okuliwo mu FDC mu kiseera kino. Ekirungi abeenajja nankumbi na bano abawakanya ekitambula enajja nankumbi bonna bakkiriza nti bakyali bammemba ba kibiina, era tugala kuddayo mu kibiina tubawa obweyamu tugenda kukola omulimu omulungi tulabe ng'ekibiina kyaffe tekigwa mu ntata ng'ebibiina birala. Ng'abuuziddwa oba okulondebwa kwe, kabonero akalaga nti ababaka abatali ku ludda lw'obukulembeze bwa FDC batandise okukwatibwa ku nkoona, Nsibambi kino akiwakanyizza. Kyokka ye Ibrahim Ssemujju Nganda ategeezezza nti ekya Nandala Mafabi okumuguba ku kifo ky'obwa nnampala bwa FDC tekimwewuunyisizza. Njala kuyozaayoza Mulyati ne Nandala olw'okuba nga bakizudde nti mubabaka ba Palamenti be balina Ssemujju abafuukidde ekizibu. Nolwekyo okufuna emirembe Ssemujju yalina kumugamba nti kati si yakulira FDC mu Palamenti. Ssemujju agamba nti ekyokuba ku mwanje ennyo mu kwanja ensonga ezuluma bannayuganda mu ntuula za Palamenti okusinga ababaka ba FDC abalala, nakyo kyali kyaluma dda pulezidenti wa FDC Patrick Oboy Amriat. Yagamba ababaka ba FDC nti banaye Ssemujju ayogera nnyo mu abalala abalabisanga abatalina kyemukola nga kimuluma, ate nga sisobola kulekeraawo okwogera. Okuva Museveni lwe yayingira mu FDC mulimu ebintu nga kalenda yeebulayo. Kati gwooza ni Museveni anyumirwa nga Ssemujju amuli bubi mu Palamenti, alina kulagira balenzi baneemunyambeko musajja nga nzita. Kakati nabo nebagamba nti otuwa mmeka bwe tumugoba, kati kye kyabaddewo. Ekyokumuggyako obwa nnampala, Ssemujju ategeezezza nti tekimuluma kubanga obuvunaanyizibwa bwe obusooka buli eri abalonzi be aba munisipaali y'ekira. Nze bwenyine mu Palamenti obukulu bwakukiikirira abantu b'ekira actually menyeka nnyo okolamu ebintu ebirala. Kakati kambasabire mu nkolagana yaabwe empya ne Museveni etambule bulungi. Kati ekirindiddwa kwe kulaba oba Ssemujju anaggibwa ne ku bwogezi bw'ekibiina kya FDC. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.